omulungi ali kubukede TV nkwaniza program ekibozibozi nze teacher Kawuki ndi mu kitundu kyebayita ekyendeeba Kampala mu kubitundu bino bye bikola Kampala omulungi ndeeba ku luguudo oludda e Kabowa olwaliro tugenda kwebuuza batugenda kunyumyaka ku mboozi yaffe abaffe omwana omyaka 18 abaakuze mu mateeka ge Uganda oba mateeka gaffe ag'eggwanga omwana omyaka 18 abatuuse okubanga ave ewaka mu kwogero kwangu abaakuze naye oluusi kusinziira obulamu bwensi nga bwe buli abatanatoba nnyo okulaba kiki nakino nakino ku 18 atera okwesalirawo ng'agamba nze nkuze mpenzi myaka 18 olumu n'asalawo n'ensobi agenda otegeera ku myaka nga 22 mugumu nga yasalawo yasalawo akyali muto abaffe 18 abatuuse okufumbirwa wali nabafumbira ku 15 ku 16 naye abategedde kyagendamu oba tannateeka kitegeera byonna byonna mu pulogulaamu ekiboozibozi olwaleero nze teacher Kawuki tugenda kubanga tutambulatambulako mu ndeeba tulabe abakulu bano nsanze n'omukulu lwaki ompa ku kigaati n'endyako mwana wa maama akagaati n'embeera gye tulimu oba olina okukozesa akagaati nga kako n'ak'okunywa nga kako kale bwe nnaakuwaako naye nga bw'okalaba ensi yaggweramu ddala embeera yo obwaseruganda gy'ogamba munno nti tusanyisa okulaba tula tulye tuveeyoeyo sijje twatambulidde omulamwa gwaliwo tuli mu kwebuuza omwana myaka 18 ddala abaakuze ng'atuusa okwesalirawo aba mukazi mukulu nnyo si mukazi yekka n'abasajja ononya okwagala bana b'abandi myakakati omwana omuvubuka omukulu okimanyi nti emyaka 15 abasobola okufunisa olubuto bino si byagundi okyobadde okimanyi nkimanyi naye gwe osoose noŋŋamba abatuuse okufumbirwa kati abatuuse okufumbira olubuto bino ebintu si byagundi ticha ekiriwo obudde buno naawe kennyini okimanyi omwana nze nnyina muto wange muvubuka myaka 14 n'obudde buno bw'omulaba eddoboozi nze ansinga n'okunsinga eddoboozi n'ekiwago munene muwanvu akonaye atuuse okusalawo ebintu ddala ebigasa oba asalawo oba lwakuba nti 18 just like that lwakuba 18 naye aba tannatuuka kusalawo bintu bigasa ggwanga nligwasa muntu omwana omuwala ye aba atuuse okufumbirwa lwaki omuwala ye oba omuwaayo musiraamu abedda bafumbiza ba myaka 12 tonda wange naye asiza kambuzeko ku mukulu salamu aleikum warahmatullah gye baleka emirimu kisemberasemberako wano osobole okulabika mu kamera yange obulungi emirimu gigenda gitya taata emirimu gigenda bwe gityo mpola eddoboozi nga liri wansi nnyo omusajja w'omundeeba ono toli mwogezi kale jangu obire ku bantu bakubire kabbayo bagaya bomundeeba mbalamusizaako gwe mukulu wani nze lukwago abasi lukwago abasi lukwago linyanya lya nkima abasi nnyali abasiraamu oba muganda wange nalo omutuufu ova mu kyalo kyawo nva bujubi kyamuliibwa kyamuliibwa masaka kyamuliibwa muitaano lukaya ne mugenda ku kidda munda eyo otegeddewo bulungi bigenda bitya ebityo mpola mpola obusobozi buli butya emirimu tegitambula bulungi kigaana tebagula baavu betutunda bitya abantu tebagula tebalina ssente baagala kwewola baagala kwewola bwewozi ne bebateewola beewola n'amazzi ag'ekikumi okakasa yalaga mpayirizira ekikumi njakikuwa enkya ekikumi nyusu kikumi nawe enkya n'omuyita n'omubanja ate kati singi kikumi tebakibanja genda owone ennyonta ndi mukwebuuza olwaleero ama omwana we myaka 18 mateeka ge Uganda abaakuze bulungi ngaasobo alonda n'okulonda ne decisioni zazikola naye ddala ddala mu butuufu myaka 18 omwana oyo abaakuze bwaba mulenzi abatuuse okuveeka agenda atobe n'ensi waba muwala batuuse okufumbirwa ebituufu kyo tekisoboka omwana yeetaaga okufumbirwa kale ng'aweza emyaka nga 25 omulenzi asatu oba asatu mu etaano kubanga oyo aba akyali mwana muto neyanza mukulu wa baasi tolina gwetoledde ku salaamu ntumirako mukyala wange nalubegalamu akyali omu abaasi n'abaana bange akyali omu ali omu abaasi beera siriyasi musiraamu ali omu beera siriyasi abaasi gyali mabega yo tabanga atuwulira bwaba gyali kanve wano tatuwulira n'agamba nasigudde abantu gye balekose bamma emirimu gigenda gitya emirimu gigenda ewe gityo mpola ogaddewo ebwe bityo omusana togulaba sajja be Kampala balina ssente mweba mweyagala gweyimba ekyo kimu naye nga eggwanga olira bwotya muganda eggwanga fu yaffe ery'e Uganda
Je suis un peu plus de temps. Ekintu ekyo kirimu emirundi ng'ebiri. Eriyo okubeera nga wa myaka 18 ng'akyali mu bakadde be ate ng'akyasoma. Tetuganya aba akuze naye aba abulamu. Wali okubeera nga wa 18 naye nga emisomo yagivaamu takyali mu bakadde be yeebeezaawo nga bw'omanyi ensi nga bw'etambula. Naye tekyandibadde kirungi omwana oyo okumuta. Nagenda okufumbira wa nagenda mu mikolo y'abafumbo nga bw'obimanyi aba akyabulamu n'ebirowoozo byo bikyali wansi abatatuuka kukola ki abulamu aba akyabulamu aba yeetaagamu emyaka emirala ng'ena ng'ena obeegi asobole okutambula bikyamu nebide biki kubanga batasobola nakwesalirawo ebiseera ebisinga obungi babasalirawo musalire era gono bosambwe afumbiza omwana myaka 18 simanyi myaka 15 abasinga obungi ndoza n'amateeka olusi baba tebagamanyi alina ekyokubiri omwana oba omwonoonye oba omutaddeyo bukyali oba omutunze kuba kumutunda tekinaliga kinabadde ngamba kwe kuba nti omwana baba ng'akyasoma agire ng'akyasoma Baba mulenzi kyenali badde ngamba wakati mu mbeera eyo waba akyasoma naye omulenzi tamenya nnyo nga naddala abaana abawala abo naye omulenzi ye asobola okutetenkanya ate ye jukira omwana omulenzi ye mukika mu famire eyo abanga musajja katugambe wayo omuwala bwakula afumbirwa n'agenda abanga agenze mu kika ekirala ate famire ye naye omulenzi ye tavaawo ebiseera byonna neyanziza nnyo wakuyita mukulu wange nze Semanda Asumani neyanziza nnyo mukulu Asumani Semanda webale nnyo akadde kaffe n'endowooza ennungi eyo katweyongere mu kibuga kya Kampala kino ogamba otya nebagamba ki ndeba abantu bamanyi nnyo ku nkuko zino enjeru oba mwazizuula zitya kati yammeka ennungi bajje tuna emitwalo ena naye nga basala nga tetuli mu nnaku nkulu Ngale tuli mu nnaku nkulu mitwalo ena basalako tusembereko basalako babazijja wakimanyi emirimu gigenda gitya kyagala ntule nabisiwalo banajoza njagalako leo tunyumyeko tunyumya ku mboozi yaffe ey'omwana wa myaka 18 omwana wekoze myaka 18 mu mateeka gaffe ag'e Uganda abaakuze naye mu butuufu abaakuze bwaba mulenzi aba atuuse okugenda okukola famire eyiye bwaba muwala aba atuuse okugenda naye okutandika obulamu obubwe nze nga ku ndowooza yange aba akyabula era mbadde nsaba n'amateeka bagakyuseemu omwana abeere atandikirenga ku myaka 2 amateeka ga gavumenti ya Uganda gakyusibwemu omwana atandikire ku myaka 2 oba mulenzi oba muwala ababeere akuze nga nasaba n'okuwa ku magezi naye kaakati 18 jukira 18 abeera oluusi kati ng'okusoma kwaffe kw'ennaku zino ayinza okuba nga ali mu S4 jukira oba okyamugulira ne bw'aba muwala oba okyamugulira n'ebikozesebwa okimanye ekyo bw'aba mulenzi oba okyamugulira n'ebikozesa dadi nalabye wali akapale kali kansanesi kuba tayinza agenda ku kyalo ku poota ne bw'aba muwulidde asologera na poota n'akomo n'agamba taata nina wakasente nakakoze nyongerezaako nkola ejjini bweti tolaba ne bw'aba muwala abasaana okugamba ne bw'aba takola ne bw'aba tasoma ne bw'aba tasoma asobola okugamba dadi ninawo embeera eyakyuse n'okwata sente omuwana omugamba genda ogule okitegedde by'abakyala nga bwebimanyi abakyabula
Ebo rugira ugeza ndi myaka 18 ngafumbiza myaka 18 ngawa agenda tadikinesi sichisembe icho era nsaba amateka bagachuse mavemo bine byetojikwata ko bisoke bidebali batese ku bine bikulu ibizimba bakuita mukuru wani nze basajja Richard ne yanziza nyo mukuru basajja Richard Richard edina gamba anti bwe kiba kisoboka kachuse amateka tulisi myaka 2 na munana abamu bochali na munyumba ngo chamugamba ko omwana chamboggule nebo ajira bwati ate bwabalukana avao ngaga nze nawe za demeka 18 tonacho ngamba ngeze neyanza mukuru Richard mukana wange katoyongere mu ndebanga tambula mpola nze ticha kauchi je bale ko mama kale sir emili mujigenda jitya bajita mpola enkoko zino ze mutunda ezakire etalunenya muzije wangate zira bikalabika nyo basubuze bazileta kati mbisira nga sibya naku nkulu kati ngabe tulimo egula meka egula tantira kwesa tukitundwe satu kasambu nesa tukanana bwekitu esa tukitundwe satu kasambu satu kanana muzifuna mbuzi buchi ngachi aho izo ganti a nkoko zino nene nezi famangu tuzifuna mo rumuzi zo kujja ne senyiga bwekitu naye bwoziwa kudagala zitereera Mama kufupula lwa fanyi nino lwa bukedde lwen kusanze mu lutu ala abantu Abu Dhabi wabitegera ko Abitegera ke era misoma wa Abantu yagala genda Abu Dhabi Naja gadde na yemna tuli mu kwebuzo lwa lero Munaye mateka gafu yagegwanga tugamba myaka 18 omuntu aba akuze nga tuso okwesalirawo Baba mu walaba waddembo okutandika okuzaala baba mulenzi ali waddembo okuva mu makage natandika obulamu bwensi na yemu mazima myaka 18 omwana oyo aba tuso okusalawo mwana oyo abatannatuuka kwa kuba ekyo kyajja mu kusalawo okuba abantu baali basussizza okutwala abaana b'abantu abatinyi myaka 15 omwana tannabaako weyatu 15 babatwalanga emyaka egyedda baba wasanga naye kati ekisalibwawo bwe kityo naye era ate n'abantu butaba nampisa 15 balina kyeyategedde kyonnakyo ebyedda banange saabiriiko byo ku bantu ab'edda naye bwe bitu ebyali nga baba wasa ne babeera nabo kale wakana ne kumwana n'abeera mu mbeera embi naye kati omwana nga bwe basalawo ku 18 era abatannatuuka babulamu baba muwala bwaba muwala akyagala emyaka nga 2 mu ebiri awoabaana yeafu bwomunyonyola ekintu akitegeera bulungi ate omulenzi tuyinza mumuteera ku myaka emeka taata wamugambye nti genda otandika ensi yali muteredde ku myaka emeka Miaka 2.5 Omuga agenda omwana yabalabyeko okuba kusoma bamalirizo okusoma n'okutandika okukola aba atandise okukola neyanziza nnyo bakuyita mukyalani owulidde nze bakita mukyala asanyudde bula kawuma mukyala asanyudde bula neyanziza nnyo akaddeko